Akabenje kano kagode ku lugudo lwe nabwero okudde nansa ne motoka ekika kya minibasi namba US 2 ebadde etambuza abaana b'essomero abaali bagenda nga bajaguza olw'okuyita ebigezo by'ekibiina ky'omusanvu kyokka batuuse kaserengeta mutuka ne kutuka akakono n'okunuka ebiziyiza kati owaboda abadde ava mu nansana ng'agenda bwayisi kati owaboda abadde ava enansana agenda bwayisi eno eryabwe neegaana okusiba wiganye okusiba n'esiŋŋa n'owaboda ku mukono gwe n'emukuba mubadde muno abaana b'amasomero namu abaana b'amasomero namu abayisibwa obubi era bonna bali mu malwaliro kati emmotoka bwekutuka akakono ye ebeera enakukutwala butwazi gyeyagala wano etomedde owa bodaboda Isa Rogers abadde avuga pikipiki namba U52C abadde yava enansa nangadde nawero n'emuta owa boda nga yamukadda bwayo ono yabadde kusala kukola ki asale aleme emmotoka ereme kugendera ddala erifaali ate abadde ejja kutta abantu bangi n'asalawo n'agisalira wano balanga ssomero lyakoze obulungi nga nnyingi emmotoka emmotoka ewaludde isabirye wamu ne pipiki nemuyingisa emipiira gyayo nemugoyagoya era abantu bamaze ekiseera nga basala amagezi ku ngeri gye bayinza okumugyamu emmotoka eyo waliwo ne paje empanvu oba edazifa zaafiiriddeko mu kafunda nga zisanze nefiirako ku zaamuzaamu obadde ziri mu kufeeza emmotoka era okusala awo awonyeza baana bali abaana badde emmotoka ejjuuzi baana abawonyeza nnyo kubanga okutta omu ate n'oleka ekkumi kirungi nnyo va poliisi ejjeyomulamu gitwala mugwanika emulago ebyo ebijjidde nga poliisi ebidduka mu disitulikiti erantonde ekoze ekikwekwete ku bagoba ebidduka naddala abazivu nga kigenze okugwa nga pikipiki 10 zikwatiddwa singa oyingira mu lyantonde ovuga piki nga tolina helementi awo obeera mukwate bw'oyingira mu lyantonde ng'olina abantu basukka babiri ku piki awo towona obeera mu lyantonde nga piki yo nga telina insurance towona kyekuliddwa Richard Bamwine ng'ategeeza nga bekizuuliddwa nga nebongedde obubenje abagoba b'epiki be babadde bafuuse ekizibu mu lyantonde naddala abantu abaveera ddala mu kyalo nga tebamanyi kyakukola mu makubo gaffe william tyaba ne pascal otabi bakisakidde eggulu eyino twabukedde tv